ebizibu by'omukyalo ono rape byeyongera bukyanga ayanjula omwami amanyiddwa nga Bindeeba. Omukyalo ono rape enfunda eziwera yeekanze ali mu buzibu bw'atategeera era nga n'olunaku olwaleero amawulire ge tukuleetedde ge g'omukyalo ono okuba nti abambi yagobeddwa ku Galaxy FM. Omukyalo ono abaddeko ne show gy'akolako ng'agezaako okuba mu entertainment industry nga bulijjo bw'akikola naye ate kyaddaaki omukyalo oyo rape yagobeddera ku Galaxy era nga n'emabegakaawo mulabye ku Spark TV yali akola live wire naye ate basobola kubanga bamu stepping down ave ku live wire ne bamuwawo kasho akalala kagezaako okwasaganya. Kino kireetedde abantu bangi okwebuuza ebibuuzo nti omwami ono Bindeeba yayingira mu bulamu bwa Precious Remmie omukyala atalina buzibu bwonna kiki ekigendera ddala mu maaso omusajja Lwabisirani oba kubanga omukyalo ono yali akola emirimu gye bulungi nnyo ne Gabi Ntate twabalabanga ku live wire nga talina buzibu bwonna n'atuuka nagamba waaye akasente ka live wire kankongeremu n'asobola okubanga agenda n'afuna omulimu ku Galaxy era ng'abadde akikuba bulungi nnyo naye ate mwattu amawulire agazuuse galagidde ddala nti ate n'eyo yagobeddwayo. Ne twebuuza ekibuuzo ki ekigenda maaso mu bulamu bwa RP omukulu Bindeeba kiki kye yaleetera omukyalo ono ate nga buli lukya omukyalo ono rape alagira ddala nti Bindeeba asobola n'omugamba nti tossa omukyalo ono n'atassa alagira ddala nti buli lukya yeeyongerera ddala okubeera nga amatira nnyo oba ayagala nnyo omwami we naye ng'ate bw'otunuulira emirimu gye byonna byakola bigenda bisaanawo. Tetumanyi ki kigenda maaso naye nga bafaani ba rape bonna bavuddeyo nga bali konsandi buli omu ayogera kikye naye nga buli omu agamba nti omwami ono yadde amwagala nnyo bitya kubanga yatuuse n'omukompeyalinga ku maama we ti maama we ne waafa ayinza obutalumwa nnyo naye ate Bindeeba bw'aba avudde mu bulamu obw'ensi eno ate mwattu ekyo kiyinza omuyisiza ddala bubi nnyo nga bw'okiwulira. So abafaani bakyebuuza ki ekigenda maaso mu bulamu bw'ono omukyala naye nga nabo tebakimanyi naye nga ffe tulinze tulabe wa gye binaggwera. Tugamba nti updates tuba tuzikutuusaako likinga, commentinga era osubscribinge wano ku Prejan Media osobole okubanga amawulire gonna ogafuna bulungi nnyo.